kobere w'amaanyi otya kobere muffe tolaba Wayiso ono nti kyali wange naye ne bamundeetera nti Wayiso uno yakutte mu ssente z'omusolo nabawoninga dda. Bobi Wine ayongedde okuggumiza ekigambo munnangate ekyenguzi nga bw'atajagalira ddala munnangate mu kibiina oba mu bukulembeze bwe esayidi eno. Abadde wali mu Boston byengenda okubeera nga nkutuusako maaso awo ngenda kubeera nga nkulagakoko ne ku mwana mulenzi munnangate King Saha kw'ossa ate n'eziza bafana wali munnangate mu China. Bambidde Jaminati nsinza ku Jaminati Yogi kansuke nkutegeeze nti no kasita obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kibeere nga kitambulira ddala muganda wange gwe alaba Jaminati Yogi. Kakati nno kansuke nkutegeezeko munnange wabaddewo ko wali akatambi akabadde katambula ku mukutu ogwa TikTok. Bobi Wine yabadde wali munnange ate ku Radio M wali mu Boston munnange. Kakati nno yabadde ayogera munnange ate ku kyenguzi awo nga bw'atayagayira ddala munnange ate kigambo onguzi mu bukulembeze bwe oba munnange ate mu kibiina kye ekya NUP. Wuliriza bulungi njagala ompe munnange ate endowooza yo esayidi golowooza kigenda kuyamba kitya munnange ate oba kigenda kugattako ki munnange ate ku kibiina kino ekya NUP kubanga mulimu ekyokuyiga which means nti nno w'obeera nga ogenda kujja mu kibiina kino olina okumanya nti nno kyo tekyagala nguzi munnange olina okujja nga onywedde. Kitegeeza nti nno senga Bobi Wine okusinziira wabadde ayogera nti senga bobozi otugoberera nga National Unity Platform olabye bwe tudulinga n'abali b'enguzi koberani kobere w'amaanyi otya kobere muffe tolaba Wayiso ono nti kyali wange naye ne bamundeetera nti Wayiso uno yakutte mu ssente z'omusolo nabawoninga dda omukono bw'ogukwata mu ssente z'omusolo teguvaayo gusigalayo so ekyo tukyeteekeko koberani. So twagala common good bwe tuba bakweyagala tweyagale ffenna tulina okusalawo oba tunywa amazzi agatukula agali clean ffenna nga banansi oba tulondamu abantu abatono akagulupu akatonoko ne kanywa champagne. Bobi Wine abadde ayogera n'awaako ekyokulabirako nga Wayiso senga abeera akoze mistake eyo misinde kaba kaweddemu munnange. Bw'ati bw'abadde ayogera omukulu Bobi Wine mu bubaka obwo wabadde wali ku Radio M mu Boston esayidi. Jjukira nti nno bakyali wali munnange ate mu USA ku sayidi yemu ne King Saha akatambyako babaddeko ko n'emboozi gy'abadde bali mu kuwayaawayamuko awo naye golowooza nti no mboozi ki nze ndowooza actually n'okusinziira wali ku bibadde bitambula ku mukutu ogwa TikTok ndowooza King Saha abadde ali mu kunyumyamuko n'omukulu munnange ate Bobi Wine ku nsonga ye eya concert esayidi eyo naye nga akatambyako nako kabadde kafuuse ensonga wali ku mukutu yoyo nno munnange ate omukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne King Saha nja kubanga nkutuusako information yonna enaafaayo kankwongereyoko wali ziza bafana nno munnange wali n'omuchina muganda wange beeguddeko esayidi eno ziza bafana wali abadde ayimba nga wali munnange n'omuchina naye nga ali mu kubaakingamuko wali alina munnange ate naye byabadde ayimba actually I think those you're gonna like the video okusinzira wali nga kaggwaawo muganda wange. One is a big bang, big bang, big bang, big bang, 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 Waawo bwekityo munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo era nga mwana mulenzi ono alabiddwako wali mu katambi wali nga ali mu kusiibula munnange olwo nno abadde amaze munnange ate puroguramu ze oba show ye esayidi eyo mu China. Tuli mu kufuluma gwanzu China tubeebaza nnyo, thank you so much for the love. Yes, bannayuganda muli bakabi twesangeyo ate next trip Germany mutulinde, Amsterdam mutulinde, Netherlands tujja. Big up on yourself everybody. Bless you out China gwanzu. Uli mu kufuluma gwanzu China tubeebaza nnyo, thank you so much for the love. Yes, bannayuganda muli bakabi twesangeyo ate next trip Germany mutulinde, Amsterdam mutulinde, Netherlands tujja. Big up on yourself everybody. Bless you out China gwanzu. Yoyo nno munnange ate mwana mulenzi munnange ate ziza bafana era nga bwenti bwe mucekinzeko esayidi eno ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala katono nnyo bwenti.